Yoseri tiba habuluwa utaba isuwa mutanu wakare chezinjire mzizide sanga visibi katusubida tiba naivu kana tuba itaba siru nga goborooza echisingira daruachi batuluwana nga sina gena mwina chemota nategera mu Uganda nabagamba Yoseri asobola kuspendinga sente ku media dani okugula eddagala kubanga amanyi media bwagikozesa kati mu Uganda mwenanja na mukiriziganye nangu watu waokane mu Uganda Yoseri abadde akimanyi nti ebyobufuzi babikolera ku TV na ku radio ngera balina bambe bapale bebasettinga boogera ebyobufuzi nga omuntu olw'omukaaga oba ku radio ng'olweggulu na ku program simanyi media zireko zaako ne radio endala nga kubeerako abayita bakafumbi obufuzi nga bebabuulira Uganda yonna ebyobufuzi era nga nammwe mutuula ku TV nga mwezi bakuleero nga musajja yayogedde nga mwe temusobola kweyogera bya bufuzi kati Museveni ebimeza byajja yagenda okulya nga abasajja n'abakazi bafuuwa omuntu agamba wait a minute ebimeza mbiwezi n'abiwera naye ngaera kubaza omusajja omuntu akyusa nga oli bukyanga abeera ku bimeza ne bweyafuuka mbe bapale mutamaguzi ebigabo byayogera nga akyali ku kimeeza ku mambo bado ne ku CBS byebigabo byakyayogera tabikyusangamu takyukangako Yoseri tiba habulo tabasira mtano wakale chensiri temezizide sanga visibe na njini kabu yonje tambula na kabinja kakaba tusa kagalo kutuare gwanga Uganda na okusanyo wa baganda kuno kulabula gwanga Uganda wamu ne mukuru wa Uganda simu musoso baluanyisa omufuzi wa matuari ya ruanyisa Uganda ngaline sente ne mundu yalemwa lumu abayizi laili bayagala kukweti kabu Uganda bajituare yalemwa Obote na jia na alemua. It amin dada na jia na alemua. Naba na nebalemua. Kati mwe. Awali mwova stay. Nga atatu bade tu haba yamba. Uwerinja kubuganda ujisanye uonchi ujituna ugenda jija kubanga. Seba gara miliango nebeda bido kugara. Nchidamu seba gara miliango nebeda bido kugara ugwe manju. Onyigirizo muganda. Onyigiriza muna Uganda. Naafune chitambula. Naafurume guangalie. Ogendo kweya. Basanze enkulu akulana mu nsi ziri ne bayiga bafunye ensimbi bayize basomye bayize abaliyo ge mawanga gotulugunyiza omuli abaganda omuli abasoga abanyolo abatoro n'abanyankole kati gona bono gama tyogenda kutta mawanga agamu ogasanyewo abasinga obungi bafuma dabali Uganda awe bagenda okudda nkujukiza Yoseri n'akabinjako abayizirayiri babatta mu kirindi Hitira ya tomu Yisraeli nga mwayagala. Nebatu kwa kwenye kisida mwaza ntibaweddewo. Katibali ruddawa. Farao ya rwonya abonyo mu Yisraeli. Abasigala wune bagenda nebakole nseyo. Eta songo wa amuru gabo. Olwaleyo. Butyo buli munansi gota. Alina muganda we. Alina kwa ali asilise. Mukuru okusirika sibu siru. Okusirika sibu siru. Ebisele visinga ato mtu asilise tegejusa. Na yen kubuda kabele mwana wakabele mwuzukuru wa jachi kombako. Okwe buzabuzanga afukana bati gonna mazi nokwe isakuru tundongo endali endali ambadde galubindi ngawozati bati bategedi wandali echo chijja kusa nge chifana bicha sensekere nkuza akontya wajja wano noganti osaininze etteka lya Ebisiyaga nennyonyole ensinti ali saininze nti njja chigenda kola kubanga bande bagenda diwabira okusukira da mutabani weke nyiri muvuzi wa mpanga nembaga mukoddo biwo muvuzi wa mpanga naba labali mu system bavuzi ba mpanga kati arabye kintu kimutuddemu Echa sende. Koye kansindi ke mwana wangono. Kamu tudayana. Ajagambe na ngeni mufuzi wampanga. Kukuloza fena uliwa siru. Ezo contempted cards zizoza nyatuzimanyi. Oyagande kulagaba zungu walinti ya ne mungyo yange. Mwana wange mufuzi wampanga. Kati njala tegeza abantu. Omwami yoni ya wadene bali presentative wa World Bank. Na mwaganti. Mwemba mwaganti teka liya bale siyega. Nile itofuzi wukonsimbi. Tukole boti. Kalicha yafe ya waduga fumoji maitekiliza kufuga mpanga. Eteka tuwa litekiti tunago tugenda kuprostituting. Tetulinago tugenda kusiba. Ebi nitu vitambule mulu njinyo. Elado venue authority. Jene tikemba bazi. Bayi ingize vitavo. Bayi ingize vizigo. Bayi ingize ulichumwe chetagi sokole mizejo. Fio vichaji tenisa sula musoro. Ne programu zendana. Tuchimanyi mulu njinyo. Katiguwaza nye kadi ye semba yo. Osindike mwala odana kamo. Kapea ganti. Nange mvuge mpanka. Kamo tutie nyo. Okujia kaba akale vyo mfuzi. Ngatama gole wezichuka. Ati gole solo kuchukenu. Musebe nolinga alimagwa ya unia genze mwestan mwambani juu. Ulinga alimagwa ya. Ainzo kudefendinge da chika na mwezi. Baba akada msekendi na undine yoku bomutwe. Oba na atomeda kipa na musula mkugoro mpina na gumyo. Kati musebe noli alimagwa ya. Guwa singise mwona wa gamenti. Nange mfuge mpanga. So what? Aba zungu ba gamenti. Na wechiri mungu. Guwa guwa ina mapuja. Na kati chiri mungu yonu chesu kote cha stan. Guwa kwa njini guwe saba stan. Mkazi wajofu enterprises. Ebizubi ya abilina. Oina mwori omutunzi wengo ye.
oinamu aine kanisa kato oinamu mvuzi uwe mpanka oinano no mguwe nsimbu didi drinking general na iwa yao kati goloza tuliva siru out of the world katika nategeze buwanga njila tegeza na Uganda na vewa nemba ulea kuprogram eza nuclear weapons nemba gamba anti ne tano zibazimbe ze karuma zona za nuclear omusajja ono eryakyo kyogera ngera kitadde wansi bwe nakifuna batandika okupaniki nga bali balina okuva ne bad meeting kati bamulina era nga bagenda kukolagana n'oli Kim Jong-un oli omusajja oyo ayina empale endabadda ngera bagenda kukolagana eteeka munda teeka mulebage muteeka mu luzungu kati yabuli nakyo era ebitundu bye twayogera wa stations ebintu bye biri na ye kati atekyo nga kivuddeko ono okusitula diddigge mutwala eri yali amulaga nti in case you can protect my diddigge uli na chitegida negu wale kota mwumani kubali ya ine vizimu hivya kati ichiri ruda wa kati kanduba vile kuotono ni babu wadija mwena batama hivya ufuzi hivya ufuzi bichi ukabuli ango disadvantage yeri wanti yo seri agenzo kujukilo kore fujo ngowude umukedeko wano emia katejiri kusaidiye tu achunyiza wali chitundu chone cha Uganda chimu fuja lulusu obache muwanda lulusu 3 na mwaula mubanyankole ne muflaga abantu ntikano kabano erense mumayi ntikano kabano alene ya chimanyi ntiesi ya mwote ilate kabano kati ichidara baade ba planning okuteka byokulonda kati njera kubo za masajja mkuru wali wano buli jo botuba tugenda byokulonda roadmap oba enteka teka na mutaike yokulonda bajikola ekole wa emyezi oba bajikola ngebula omyezi mukaga ku mwaka tugende mukalu akaddako eno bajikoze ngebula emyaka 2 n'ekitundu kichebekengera chaamani jukiro mwezi guno gwenyine ngenda kuzo mwezi zali wakati wa 5 didigi yali asubira kuwamba na ye nija ne musoka ngatasola kufuna international media naba bantu bagendo mukole ebintu byokunyweza omwana we muyinza nija ne mukuba mpira njagala munjulire ebitundu Kampala ebadde judda maje 24/7 ngagakola ne gas gatambula musulu moja chechimu ku ntebe road chechimu ne mukono ne wakiso ngayone judda maje ekiro gatambula bali yetegekera kweyo na ye nija ne basoka yo ne bafuna mu kutetegana kati bana basajja bayina front sinyi za watu rombi sakati front yasoka kasoka enji babo olira didigi ya jira birthday kati ya fuka political ali echo mukitegedde bulungi didigi nasoka nayingira amaje na jambuli mpeke yo nayo nayo ne yali badde mulemesa ne mukyali mwendala nage funza didigi nagenda mu banna bya bufuzi abasinga obungi nga agenda bakubye kibina kimu ku kimu bachikuba bachijawo kidda kusaidia abwe didigi ne mtata we ne bakola ekintu ekyo kunganya bimba parliament bonna badde kusaidiye ndoza almost kati aina 40% abali kusaidiye kiri kye mwarabye naba tulege sadolini mukyala magogo ombwati yazimbi state house iye ekyo kye kyabadde kituyita official assembly iyo kwa assembly nga ba MP bonna abakiriza mwani mu didigi Elanga anita amongi ye official sponsor owa parliament ya Uganda nga in case of anything wabuddewo ekintu kyonna institution zonna abazirina nga zimukunganiddeko nga zimukiririzaamu ye nga ye kuwa parliament yemu yekola amateeka getutambulirako ng'eggwanga agalitimizing omuntu yenna kadiddiggibwabanga ne parliament abaagi nakitegeeza ne bwakola ku ebibiina by'obufuzi byonna yabiddiza bamema parliament bali kusaidiye amaje agalina kati bali n'olutalo mu famire ne bagakandwe